bafaaki nyabo bafaaki naye mutuka nokola ebitasaana abalaga ekitufu gwe mukyawa kana bino ebintu ebibalwanya twabisangawo tulibirekawo bafaaki nyabo bafaaki naye bafaaki nyabo bafaaki naye bafaaki nyabo bafaaki naye. Mukade wangi konkanze kiki kyekikulese ng'ojjo otyo kiki konkanze nnyo naawe nzize obadde ozozze ng'oyagala ki? oyagala sente za sente? Sente zaaki? nagula ettaka. Bwe wagula ettaka ate nenkugaana okulikozesa banga n'okolerako baani? simanyi oba batabani bo. Batabani bange nga bakugaanira bastopinga kati kyemba nsaba nenjagala sente zange. nze sizirina. tozirina? Sizirina. Wayagala ttaka nze nompa sente. wanguza mpewo? Mpewo eti empewo bagitunda? Wali oguza empewo gigule yiyo. kati mpa sente zange ngende. Sizirina. nkole ki? Okole ki? atomanye ekiriwo kwade wiiki egyo okumpa sente zange ngende. Musajja gwe sooka olindeko. sijja kulinda. Nali nkuwa sente nalinda. Nakuwa sente zonna. Tukole bwe tuti. Nja kulaba abaana we balijjira wano. Eddi. Simanyi kati ogova kujja kati njagala sente zange. Saawe eno weebali. Njagala sente zange. Njogere nabo. Natunda ente zange nga ngula ettaka. Era wali oyagala ttaka. Ate kati nze nenkugana. Ane ttaka sirikolerako sirimirako sikola ki? Bali nzijako. Kyenkugamba owuliriza. Wuliriza kyenjogera. Sijja kuwuliriza. Ate otowuliriza olw'okunamu kati kale genda oba towuliriza. Genda obagamba bampe sente zange. Nsituke pa transport yagenda. Ate nkwe transport. Ate kugambye wuliriza lindako. Abaana bange bwe banajja eno batira okujja eno ku wiikendi okujja okundako naye bwe banajja ngamba nnyonnyola ebintu ebyo nga bakuwa sente. Wali otunda tewabagamba? Waki wabagamba ndi ngenda tunda wa? Bingi naawe. Ompaddi sente zange. Bajja zikuwa. Mukadde oli muyaaye. Ate ndi muyaaye. Oli muyaaye. Ondabyeko obuyaaye. Anguze ettaka. Ozze kunvuma. Ya bubbi. Ozze kunvuma. Ozze kunvuma. Okugenda ngenda era ngenda. Batulabire. N'okomawo. Njagala sente zange. Okujja ekyo. Kutwala mu kkomera. Kati nno kankubuulire. Ojjako newe bwe balijja ne wiiki ojja kuginnyongera. Ngenze. Sente zange nzisangawo. Egenda nze nakuleese. Nzisanguka nzisangawo. Wabajja nakuyise. Ngenze. Genda. Bannange. Nga neekolera. Nono olutalo lwe neggulako lwennyini. Abaana bandi bubi. Natunda ekibanja kyabwe. N'omusajja wuunazze andiko ayagala sente ze ngenda kukola ntya ye ngenda kuziggyawa. Neetyabira akalimu obuuka. Naye simanyi kyakikolera. Mukama y'amanyi. Ajja kunnyamba naye simanyi. Aliwo n'omunyabo ono yeereeta mu maka. Atandise n'okubeera nga n'ebyakola nyabo. Oweeno? Abange nga nsanyusa obbalaba. Osanyuse? Mujje muyingire mutuule. Sinasanyuka kubanga nze wano sizze. Ate kiki? Nedda nyabo. Nawulidde maama n'ennyabo. Mukazi munnange. Wajja wano kukuuma wano oba wajja kutunda bintu by'abaana? Ate najja kutunda najja okukuumawo nalaba sina sente zimpeddeko oti n'abaana tebampeereza ku kasente nentundako katono nebeezeewo neyiya ng'omukazi bw'abeera. N'okola otya? Neyiya ng'omukazi bw'abeera. Walaba tebakola ki? Naye mbadde ngamba bwe wagenda okuva gy'ovudde wano wajja kufuna woosula nakutandika kubeera nti oba nnimira wano kamere nje ne sente ez'okulabirira kyaliko nti be balina ozikuwa.
oba tekyaliko oba kyaliko naye nze nalaba obwavu bunnuma netundako. naye oyogera ng'otegeera bulungi ate obadde ogamba nti ndi waya ntegeera. naye era olinga waya kubanga engeri gy'ova eri n'otandika okutunda ebintu by'abaana mba sikutegeera. kyogamba nti gwogamba nti natunda ebintu by'abaana nze ffe wano sisa twazaalawo mwana. nze abaana bonna omwami wange be yaleka bonna baana bange nze siboola baana era kyova olaba era oli bonna basituka ne bajja ewange nange saababula naye natundako katono okwebeezaawo ako ke natundako. naye nomunange mbadde nkusaba mamange mu bulungi ofulume ennyumba eno ndeke nga gwe wandeeta wano gwe wandeeta kati mutegeeza gwe wandeeta gwe wanzikiriza okubeera wano gwe wanzikiriza ani gw'ofulumya nedda temusobola kunfulumya temusobola mwana wange baabano bannange kali nsebo kali kiki ekiri wano mwana wange okimanyi nti ono maama wammwe atunze ettaka ery'emmanga wakimanyako kati buzibu ki kiki ŋŋamba nti nno bw'abanga yatundako akatono okwebeezaawo buzibu ki si yakuuma wano kakati kansooka embuuzi gw'okyogedde nze jamiru ze nkyogedde ŋŋambye bw'abanga yatundako akatono okwebeezaawo buzibu ki obuyinza yabujjawo mbadde yakuuma wano okukuuma kitegeeza tekutunda naye owange oyina byonywa maama watandika okufuna byonywa kubanga nze nziramu gyonziramu onsobedde naawe kitegeeza mwali babiri mubikola babiri mwana wange nkugambye bw'abanga yakuuma wano nga yalabirirawo buzibu ki bw'atundako ate maama ebintu bino sagala obiwanvuye taata alekerawo otunda ettaka lyaffe abazzukulu sirika tula wansi njogera nawe oyimiridde kana kenzaala obuzazi ate kati kankuwulire maama sebo ogambye ki okimanyi nti nno gaali maanyi gange nga ndina kitaawo okukola ekintu kino n'obireka nabireka siinaawo ba byakulema temuliiwomu abaana kakati bw'obanga wali ozze mu maka gano ng'omanyi nti oyagala kulwanirira bintu bya muzeeyi obibeeremu ki ekyakuddusa n'ogenda akati amaze okuvaawo sinze nasooka era abantu be mubeera nga ti mufunyemu obutakkaanya mu kifo ky'okuttiŋŋana omuli omu aviiramu naye ate nze nina okulwana kuba ate nze mbadde simanyi nti mwana gwe oli musiru nnyo bwoti bw'ogambye naye ate gwe bwebanga byakulema ng'akyali mulamu ate gwe wali mutumbaavu kubanga wali wano ne bikulema mama olonsonyiwa onvuma mama ze so akwegeza jjajja mulema ate olinga era onvuma kakati mama mwana gwe wabaaki kati gwe woŋŋamba nti nze wabaaki nze nkigamba kubanga ebintu by'oyogera n'ebyokola sibiri mu magezi bwe yandibadde awabula banno mwatuula ne muteesa mutunde ani yatunda kati ate ombuuza noteyatunda sigwa muwagidde nti yatundako kati bamusemba okukuuma kutunda ate nze kankubuulire wano nammwe si wammwe wabazzukulu waffe abazzukulu kubanga mmwe mukuze mwekolerera mutandise n'okutunda akati wabazzukulu maama ate nno nze ndowooza okayiriddwa kamulali gw'otakoze ekigw'otalidde wulira olw'okubanga kalimu alina omwana n'azaala n'omuzzukulu nti kakyolo wano wafuuse waabwe fembe olw'okuba tetulina abaana tetwazaala mbuno wali ozaala ani yakwata mutuggyeko ate owaayi wali ozaala ani n'akugaana ndi tozaala kati nkuwulira maama kino kiwulira okuva gye ndi wano tokyalinawo buvunaanyizibwa tokyalina nakyakusalawo mbulina kubanga bw'obanga walemwa wano waliwo omugabo gw'abaana bange si bazzukulu bo ate si byansikirano ate era beguba ogw'abaana bange guba n'ogw'abazzukulu bange ono maama tebalinaawo omwana yatunze byani yatunze kikyo yatunze oli omwana ekitegeeza kati si wange amutuggyeko nammwe nze kambabulye temugenda kuleeta wano olunderebu tetwagala bintu bino mu byefuge gwe ne batabani bo ne bazzukulu bo mwesootinge naye wabula mwana gwe sikutegedde
ojja kuntegeera. Naye kana ono omukazi alabika teyajja yekka. Kati gwe gwatandikiddeko n'awunza. Tokyalimu n'amagezi wadde. Nze saagala kumanya. Ate senga mukazi wattu weesonyiwa ddano kuba mwavaawo dda ne muge. Owange oyagala kunkuba. Sijja kusula abantu. Maama. Kajja nawe. Muleke mukunyula ebibiro. Gwe kaana gwe. Tuula wansi. Oli kunyi. Tuula wano. Andi gw'otuuza. Tuula wano. Maama. Nja kusuka ebisi. Mukakkane kati muwulire. Maama. N'okalaba nga konna kwogera tekategeera. Ozo otunde wano. Nze ndowooza gwe weeweewuula. Nze seewuula wano. Kubanga olessa amakaago. Nagano gange. Gaakulema. Wulira. Gaakulema. Ngeri otereeza Wulira amakaago. kyayogera, wulira ono kyayogera. Ddayo. Wulira, taddamu kuyogera. Kati muli kweswaza wama maama. Neswaza. Guno musaayi gwange ndina ogulwanira oba kufa tujja kufa. Nze kankubuulire. Bwe kuba kufa, nja kufiira we. Ano sijja kuvaawo naffe tulinawo omwana. Nze ndowooza genda ofiire wabbaawo. Togenda kufiira wa. Ojja kuvaawo. Sijja kuvaawo. Mugende. Nkubuulidde, ojja kuvaawo. Mugende. Ojja kuvaawo. Mugende. Ate naawe. Ogenda kunkola. Naawe. Lindako. Oyagala kunzita kuba siggwanzaala. Ne bwekuba kutta kati nja kujja. Kakati yawe we mutuuse. Wabintu by'abaana bawe. Mwatulike simanyi muli balogo. Kati gwe ne mutabani we muli balogo. Ne bwekuba kutta. Kubanga muli balogo. Nakyo nja kukuba. Okumanya oli mulogo. Okulema okulabiriza ebyabbaawo n'ojja olwanira ebyo waakulema. Na bino bya bba wange. Waakulema. Twala eri obulogo. Mwana wange. Olwalubadde lutalo. Lwalubadde lutalo. Ate kati nkubuulire. Agalinnya gye gava. Okakasa. Kaakati. Oba owulira ng'oyagala. Neeyongere. Tunda. Nja kutundira ddala ate wanene. Tutundire ddala omulundi ogwo. Kimulume. Ogwo. Tufune ssente zaffe. Oba betta. Oba bakola batya. Olunatundanga nange mbaviira. Naawe otambula ng'ogenda. Olwokuba yazaala omwana. N'omwana n'azaala omwana. Kakati bino bifuuse by'abanyasikira. Tolaba. Wama wetuwetulire. Wamma mwana wange wera. Bwebaddamu okuteganya ompitanga. Yankudde olutalo bamukubye lwamuje ne mukagaali ne bagwa akagaali ne kaba. Ate maama abadde. Kiki? Baana bange. Kiki maama? Overi. Naye omwana okimanyi ddala abaana kituufu beekobana n'omukazi ne batunda. Maama wamaze n'ogenda. Omwana kyankoze. Omwana kyankoze. Wuliriza jjajja akugambe. Nne nagambye maama tagenda. Ng'aninganga ayinako 10 wali. Oba nti maanyige. Nange maama nagambye eby'ettaka biveeko era wamaze n'ogenda. Naye bw'omanyi kino. Namugambye tagenda. Bali abaana baapangulukuka. Nze ne gwerosi ne mbanyonnyola. Nange maama ekikuzunza kyekyaki? Taka lyaffe. Taka lyammwe. Ekikuzunza Naye kyekyaki? otegeera bulungi. Kyolaba mama leka kwekandabiriza. Leka kwekandabiriza. Lwaki oyogera bubi. Obusungu bwe nna tommanyiire. Obusungu bwe nna kyolaba tommanyiire. Ate gw'ogamba okuzunga. Naye otegeera bulungi. Kati gwe ki ekibadde Nze gw'ogamba okuzunga. Kale gunsi. Kyolaba. Nze gw'ogamba okuzunga. Nibasenga kyolaba naye wabaaki. Nedda Bw'omanyi kakati mmalagabireka abaana bange mama nabadde nkugambye togendayo lwaki abantu balalu. Labayo bakola ebyabwe ekisooka maama eri tokyayinayo butuuze. Ninayo kuba ninayo omusaayi. Anti bo be baliyo naye bwanobayo n'ofumbirwa awalala n'ozaala awalala. Mama ate eriyo kyenyogera ekitali. Naye wasenga kyolaba oli kwogera bubi. Ntino kiti yanobayo nagamba bubi. Naye kyolaba oyitiriza okumanyira. Kyolaba bannange. Kyolaba oyitiriza okumanyira. Nedda maama. Siganga kati omusajja yafa. Kyolaba oyitiriza okumanyira okimanyi. Oba yafa okyama. Mama kyolaba muveeko Naye n'ebintu by'ettaka biveeko. Wasenga kyolaba. Akati wali kumpi kuŋŋamba nnyene gye yagenda twagalana. Size mbyogedde. Gwe kaleba n'ekyola singa n'eswa nandi kukubya oluyi. Wandikoze eki? Kyolaba. Mukulu oba osobola Kyolaba. Kyolaba. Njogera kino nga Mama kyolaba. Kyolaba baba teyagala kunyiiza. Mbadde nkusaba
nesonyi ne mama va ku bintu by'ettaka bwaligenda n'ofumbira n'ozaala abaana nabakola bati olisiima nze mama bwe mba nnobya awantu ne mmanya nti nnobyeyo siddayo bava ku maama mama muleke nze nange nze bali bonna wadde benzaala wadde si banzaala bonna abaana bange mama jjajja olina olwanirira ettaka naye omukazi ava eri eyajja obuzi atalinaawo na musaayi atunda ebintu gwe naawe omuwagire kale kibi naye kati abakukuba ng'olwo tuyitanga olwo tukola lutalo nti batubuuza nti mufaaki lwemalidde era nalo ate tewandi binnyumiriza babamukubako bukubi nze bandirabye ekyale eri bamukuba bandikulabye ekikuvu nandi bakubye enzolo zonso bigumiikiriza ekisoboka baba bamaze omukuba ng'aswadde swadde baku bino bye weewagira wagira wane nze tonneesigama nsaba kunsonyiwa maama nsaba kunsonyiwa kati baba mugunda baba yali akyayagala omusajja waayo gwe buli kimu ekibayo nagenda buli kimu ekibayo nagwe olibeerako serious mbulamu bwo kati awo kiki zisibadde mukazi azinagala bamuvumye gwe omusekeredde musekerezi nze ngenda ekola olutalo lutali lwange namwe mundekeeko bannange temundiisa kaka temunvuga gogolo munde Amuza manji muto wangu gozze ate butawaana kikiyo mutawaana amuza sokombo batandika batya okutunda wano nga tulina kyomanyi ate nze akazi nandimanyiddewa tobeerawo wano kubagambye kwanta okubeera wano eno sobola okumanya buli kimu ekiri wano eno kati baleeta batya babuloka natandika okupima ettaka wansi wali ng'omuntu asula wano tulina kyolaba nali ku mudaala gwange ogwa capati nga nkola obusiru bwenkugamba kati ng'oli mugezi wagenda kuzunza kakadde kwaleeso katadde mu nju mbukajja asobola okukuuma mu nju sawo tomuyitawe musawo mukadde oyo maama mulamba oyo maama mulamba sebu ng'oyita omukadde bagambye wange simumanyi kati wadde omumanyi oyo naye nisawo maamawo kati omuwolereza walimu mu ddiiru kiregeza mwatunda mwenna ate nasawa naye kummanyira nti ndi muntu mukulu kitegedde ndi muntu mukulu nze ebyokukola nange mbeera nnina sigana kubeera neno mbeere ngambega buli muntu mbeere ngamubega ssebo nze nina ssebo mudaala gwange sinayo omwana mbeera nina okugenda nenkola kakati nsonga kyage badde kuleeta kati owulira obugwaga kyenkugamba baaba nti oli mugwaga nompakanya kati batunze ettaka eno wansi miliyoni zimmeka odda mu capati za 5 ofunayo sente mmeka bagenda kutuuka batuuke ku lubalaza lw'enju awo bagenda tunda ate ani agenda okutuukayo goba osobola jangu nawe obeerewo wano eno ssebo obeerewo gweosobe ssebo ng'osobola okumanya buli kimu ettaka lyonna eyo nomanyayo tonziza mu ddoyidoyi kati nze nyinza okudda wano nembeera wano nemuddamu eyo ebyekisirusiru nange okukola nina nange ndi mukunyonyola ebintu tolina kyamagezi kyoteeka mu mutwe nti oba kuzayirwa kituufu nakolamu ensobi kati ntukole tutya ebiddako kubanga bagenda kuva ku wali we batunze olabe nga batema akabajja akalala nako bakongerewo abankubulire baba nnyo okunza okusa ngenzeeko nkoleko ku bintu ebirala ebintu tebinako baba nnyo okunza okusa byongamba kuba tebinamu makulu ngenza kolako ebintu birala omuntu ono sisigwe banzaala naye waliwo ensobi kuba kati tosobola kubeera na muntu atategeera kigambo kintu kyonna kibyemunnyonnyodde eriwonawona batunzeewo bagenda kumalawo ate obuzibu ettaka ly'abangi lizibu nnyo kuba singa badde lyomu balinja tuteekako nonti for sale naye kati bw'oteekako nonti for sale baba kalimu n'ayita wajja kubuuza ni yataddewo akapande bw'okaayanako bantemereko ewange nti olukiiko lusooka lutuule bw'ogamba nti kino nti gw'osinga okwagala ssente lwaki gw'oleeta etteeka lwaki gw'oleeta ekiteeso bagenda kutunda bamalewo weebuze asuula munkeera genda ku capati ettaka tebalitunda nga nkoko tebakedde kiro ne bajja ne batunda batusaaku bunkenkenge ebibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirima otwesegana obulamu babujjawo mu mazima beekubya n'emizimu nga temutunde twava muzimu nyabo bafaaki mwana wange gy'oli gye ndi maama naye kiki kyonjagaza lwaki ombuuziza bwotyo nzize kukulabako nakubako byenkunnyonnyola omanyi maama nakwesonyiwa mwana wange kakkanya obusungu nze nzize nkunnyonnyola ng'ebintu nga bwe byali
Munnange luli twali wali nga munsikaganya munzize eno nalemererwa okubabuulira ekituufu naye leero nzize mbabuulira ekituufu nzize nkubuulira ekituufu kiki ekituufu kiki ogenda okumbuulira ekyekibanja kantu kali kemugamba nti nakatunda kekandeese kale ogenda kumbuulira ki munnange nze wadde ekintu mwalaba nti nkirimu naye sinze nakirimu Jamiru eki Jamiru ye yatunda awo ye yatundayo maama okakasa byogera obikakasa mbikakasa ate nandize mwanange nezija gy'oli nga yatunda yatya ng'oli luddawo era ng'okola ki nze ate nze banaka mbeerawo bezikulongoosa kukola ki nga sina buyinza oli omwana azze nze ndabye baserengesa abantu bamaze nebuuza oba kiki oba mwenna mumanyi newe yajja nanga maama toyogera nange nensirika maama saagala ate kutufuula basiru ng'atunda watya nga twali wali nga tuwayogera nti mwanange nalemererwa okwogera kubanga mwali bakambwe nnyo omwasika omwanziza eno omwanziza eri ne pulesa nezaagala n'okunkola naye maama leka kututabula leka kuddira nze ne Jamiru otandike tutabula maama twali wali walemererwa okubaako ekigambo n'ekimu kyoyogera ekigamba nti nze Jamiru ye yatunda sinze natunda walemererwa okwogera ekigambo neki natya nga ndaba muli bakambwe nnyo oluusi mwandyekubye n'okwekubaawo omu n'atuusaako munno obulabe lwaki wali tukyogera lwaki tiwakyogera nalemererwa lwa nsonga ki kaakati okukakasa nti no Jamiru ye yatunda ojjukira bwe yazza Aisha wali wabbali n'amukuba akambe jjukira zaakatambye emabega era bwe yadda Aisha nadda ku sayidi yange kiki labayo olaba ettaka lino liboogerako maama aliwaga nti maama yatunda eyali ddiiru naawe ddiiru kyate kati kaakati ojjukira sente ziri ze naleeta nenkuwa nti yongere mu dduuka ez'okudduuka sente ezezimu zeezo maama yatunda naleeta nampaako nange nenkuwa yamala kutunda nakuwa sente nolekolo ondeeteko ku dduuka ate tewaŋŋamba nakanyanga kubuuza nti munange sente ozijjeewa ng'oŋŋamba timu nti no sente nze njiyiza nyamba era nayiiya era kyekino kye nayiiya kati sooka onyambeko tukiguse ebisigadde tujja byogera oŋŋamba ng'olulala naawe kituufu ekitegeeza Jamiru ye yatunda naye omwana oyo ayagala ki ate nze nkimanyi nze byamu bintu byammwe mbimanyi Jamiru yakwata ettaka n'alitunda n'awaayiriza gwe yawaayirizanga nze nekyokwogera sikirina muntabukidde ono ansuna ono anteekamu lunwe ono ansikaganya nga sirina kyakwogera era ne pulesa nenkubiraawo katono nfe maama neeyanziza ebyo mbitegedde naye kati mbadde nkusaba bwe nti ekintu kyonna ekiddamu okubeera wano nkubira essimu kati obuyinza bwa wano mbukuwa ekibanja ebintu byonna obirabirire bw'olaba omuntu yenna ng'ayeesa alimbira ku ttaka nesomanya kabeere baganda bange onkubira essimu kuba twategeragana nti buli kyonna ekikolebwa ku ttaka kuno tumala kutuula nga famire naye nkusaba kyonna kyekiba maama ombuulireko nja kukugamba nkwegayiridde ombuulirako kati Jamiru ono mpiseewo wali nga taliiwo leero teyakoze naye nkyanja mukeera nja mukeera alime kututabula katulaba bwe yatwonoona gy'oli ne twogera ebisongovu ne tukola tya nga atwonoona bwonoonyi ngenda mukeera mwana wange kakkana nze ekyendaba mugenda ate kutuuka eyo muyombe mutabuke mwogere kino mwogere kiri ngawe nabalaba wano muli bakambwe ennyo ate ne banno bwe banaamanya wandisirise n'otabagamba nze nga bw'oŋŋambye nti nze onkwasiza ebitono n'okukubira akasimu nga Jamiru azze wano tomugamba gwe sirika nsirike busirisi ne bannange sibagamba tobagamba kubanga mujja kutabuka sirike ensonga tuzikwate bwa babiri nga bwenzize nenkunyonnyola goloza lwaki sigenze ewagundi newagu nemba kuŋŋaanya naye nzize gy'oli nenkubuulira ensonga zino nga bwe zaali kale maama kandabe ekyokukola kale mutabani kandabe nja kulaba ekyokukola kale ngenze Jamiru ye yatunda kakati ono alowooza nze nsobola okusirika baganda bange benkulembera ne mbalyamu olukwe ne ŋŋamba mbw sijja kubagamba bonna balina okukimanya kubanga bino ebintu by'okulya enkwe n'okukola ebintu by'ekisusu nze sibigenderako omuntu ne mutesa kyawulina akola kirala
Kyabatusa ku bunkenkenge bibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirimaawa otesegana obulamu babukyawo mu mazima beekubya n'emizimu nga temuntu